Okay, ogamba otyo mulungi ali ku BM Focus amanya bampita Boniface Mizaya atanaba subscribing mangu nnyo atulabe ng'ensonga tuzitambuza. Kyemmanyi olunaku olwaleero lukedde si lulungi okujjako enkuba ebadde genda otonya munnange tufunye amawulire agatali malungi aga okufa kwa mwana muwala omuzanyi wa firimu abadde omuyimbi Evelyn Lagu. Ono Evelyn Lagu amanya ge amatuufu amanyikiddwa nga Evelyn Nakabira era nga yakyusa ne yeeyita Evelyn Lagu oluvannyuma lw'okubanga yali Evelyn Lagu era ng'erinnya lyo omuyita tayagala ddiwulirako ku lw'ensonga ze yafuna n'omwagalwa we gwe bali bonna mu Lagu. Omusajja oyo yali yamusaako erinnya lya Lagu era bwe bayawukana yatuukayo yasaba abantu bonna abamwagala, abantu bonna abamuwagira, n'asaba n'abantu bonna abamuaddressinga. They don't address her as Evelyn Lagu because relationship yali yaggwawo ate nga ssaawa zino ne yeeyita Evelyn Lagu. Olunaku lwaleero obw'okumakya okufa kwa mwana muwala ono bambi kusinzire kusaasaana nnyo ku social media oba ku social media y'omukulu Grace Sekamate kyemmanyi mumanyi oyo omuyimbi yaliko mu the Good Eagles production era bw'ati y'omu ku baali bakontakitana n'omukyalo ono bambi bulungi nnyo. Avuddeyo n'ategeeza nti omukyalo ono she's no more era nasaba Katonda omwoyo gwe agulamuze kisa. Wadde wakayitawo eddakiika ntono nnyo ngeri emu yennyini post ezze ku social media za Evelyn Lagu nga kikakasa nti Evelyn Lagu afudde. Bangi badde bazze babitala okuviira ddala omwaka emyaka 3 emabega we yalwalira nga abantu bajja bamubika. Tulabyeko abayimbi nga Spice Dana bagenze ne bamukyalirako, Alien Skin bamuwadde ku ssente n'abalala bazze bamuyambako mpolampola okulaba munaye nga abeerawo ku bulamu. Kigambibwa nti no waafiiridde nga abadde going under 25 operations okulaba munaye nga abeezaawo obulamu bwe. Badde bakamulongoosa emirundi egisoba 25 era nga abadde atera nnyo okubeera ku Facebook ye nga streaming live nga bali mumukyusa omusaayi because obanga bali mu filtering omusaayi nyinza okuba nkozesa ekyekukyusa omusaayi naye nga they are filtering obanga balongoosa omusaayi because abadde atawanyizibwa ekirwadde ky'ensigo wamu n'omutima era ng'ensigo eno bambi mu lulimi oluzungu bakiyita kidney failure era nti no kidney failure eno ba kidney ina disorder nti no tesobola kulongoosa musaayi ne gutunkana n'ogwo omubiri gwe gusobola okukozesa. So kati abadde bakozesa kyuma okulongoosa omusaayi ogwo naye nga kigambibwa nti kibadde kimutwalako ssente nnyingi nnyo okulaba nga process eyo ekolebwa era ng'amala over 4 hours ng'ali awo bali mu kola process eyo bambi. Ono bali bamuzimbira ku nnyumba saidi ze bayitayo weeyo Nabugabo ku birthday ye yakagwe emyaka 42 abadde bamuzimbira ku nnyumba abadde alina ku baana. Twalabyeko omwana omuwala omutoototomu alina gwe yasalawo n'alabirira then alina n'omulenzi eyalage nomuwa ensigo ye bambi atase maama. Bwe yatuuka ettake ne bamugamba nedda tokkirizibwa okulaba nga tukyusa oba nga tukola operation ey'okukyusa ensigo because tejjo gy'oliko ey'obulwadde bubambi tekikkirizibwa. Era ono abadde ategeka concert charity concert ku Papa Sport ennaku z'omwezi nga 28 October 2023 era nga kino ekifo oba Papa Sport Misa Kiyamakula yamugamba jangu okole era waliwo ekigambibwa oba kyeyavaayo n'agamba nti Papa Sport yali yamugamba gwewoolya ng'enjala ekuluma jangu ku Papa Sport oli akamere wona oketaaga free of charge sijja kusaba ssente bwatyo. N'amwongerako n'ekifo era bangi badde bazze bamusupportinga abantu abali wabweru badde bamuwa ku ssente ez'enjawulo nga baagala bambi naye alabe nga asuuka era abadde ategese ngeno concert we n'abaawo egenda kukyusa ku bulamu bwe because
abadde yeetaaga sente nnyingi nnyo ate ng'eddagala libadde lya maanyi nnyo lyakozesera nga lya bbeeyi, so nga alyetaaga lwali tukozesezza era nga abeera bubi nnyo nga bw'okiwulira. Evelyn Lagu ono yaliko oba abadde actress oba kituyita nti munakatemba oba muzanyi wa firimu mu Zubairi family, era bangi mwamulabanga alina firimu ez'enjawulo ze yazannyako, era lwe yali agenda okukola Dine with Evelyn Lagu era kyayite concert omwaka gumu ng'emabega n'ekitundu emabega baavaayo ne bamulemesa abamuganze lwazza yali atadde ekivulu kino era netiyagasi n'akubibwa naye teyafuna bwenkanya. Bw'atyo Evelyn Lagu afudde agezaako era alwanye olutalo lwe. Ebisingawo ebyokuziika enteekateeka n'abooluganda abo nabula tubasaasidde, mukama abagumye bambi n'omwoyo gw'omugenzi omukama agulamuze kisa yenayena gy'agenze. Tuva eri mukama ate era gye tudda. Mbadde nsaba osubscribinge, olikinge, osharinge, okomentinge ate munnaye tulabe ekigenda mu maaso. Angenda kubambaleetera ebisingawo okuziika abantu abamwogerako ebirungi ebyereere, then n'abalala abalina own oba abalina views ze zennyini oba nga tugambe abadde bamulinako akakwate nga balina bye bamwogerako. Anyway, nsigadde nze Boniface Mizaya, subscribinga, likinga, I'm out.